Ebirala tatawaana. Amadiisa ne gakwata era karantiini etuyambe. Muntu obeerako ewaka n'okwasaganya ebimu. Kintu nga bwe kityo. Obusiimuula bwonna oba yabukola ki? Webale. Ajati nva mu kisenge kyo. Nva mu kiyungu. Nkunoonyeza eri mu kayumba k'amanda gy'obeera oyiraayira buli ddakiika. Mbadde nkusaba. Onyambe. Kiki Tebesi? Ajati kino sikintuukangako. Kiki? Omukazi sigenda musobola. Daba. Ondabye? Eh. Olabye bwanjuziza olugoye? Eh, omukazi tisobola wamagye muki mukama kati ekisookera ddala natunudde ne ŋŋamba kino kiki waliwo ekintu ekisituka ekitaggwayo ye mukazi oli yakula nawola ekyo wandikitadde ebbali abogola okufa abange yazze kunzita yazze kunkola ki oba okujja obujji wano ku kkubo mpaka wano ampisiza bwatya jati tugenda kubeera tutya mu mujugumu tugenda kufundamu nze simanyi kyengenda kukola njiyiza oba si ekyo yogerako naye nze sibeerangako ku bunkenke nga bwendi kumpulira ndi mulwadde alwese enkubye amagulu gansita amanyo gabuuka amabeere gantujja amaaso gambuukako buwokomani buvaako obuki buwokomani bwe buno buno obubakko bunzita buli wamu wanjijina wa mukazi oyo mutya ne bwe mulingiza obulingizi bwenti ndaba nga agenda kunzita ankudde mugongo bwe ba nalugoye bwe ba nabiza tugenda kubeera tutya jati muvudde ku kyokugwa mbulamu wa waliwo ng'omusanyukira nenzijja nenkugwa mu kifo kati anzita aya tata ekisinza okunuma ng'oseka busesi ng'olinga amuwagira ng'olinga eyaleese omuntu ansiguukulule ku mulimu gwange akalimu kange kembonyebonye nako mu korona kalimu ka ajati kisoboka walaikum salamu ajati kisoboka teri kitisoboka noonya newekutandikira nkole nti abaana bange 13 mbateekewa nze ndiwebakoleka mpugu yenna yenna atunulidde nze matanga atunulidde nze okijjukidde nti mpugu akutunulidde buli muntu atunulidde nze Ah. bwanajja okunsigukula ja tingenda kuba ntya ayinza kugenda ddi ndeetera akatebe nsiimule waggulu nja kusimulayo Ojja kusimula. Ayinza kuba nga agenda leero ng'alagawo naawe ofunyeyo akusobola tebeesigwa obadde oteesa otya mbadde nteesa Eh. omukyalo ono omusiibule nkole ntya omusiibule tumwekere agende musiibule nkusiibule aye onsiibule omusiibule nkusiibule musiibule oba nkusiibule Eh. tanabba kuba kati gwe olinga agamba nti ate oli wa mugaso nnyo omusinga kati oyo ateesobola agenda kukola ki teyesobola omukoledde ye gwe omunaaziza omuliisiza mmere wazze omusitudde seza musitudde Kakati- naye ng'omanyi bwanjiribya ng'omanyi ekyalo ekyalo kyonna kisasamadde kiti yatebe kolabe tebe tebe otegedde tebe kokola ki Kolabe. lwaki kolabe weebuuzizzaako lwaki sifaayo byennyumiza okyebuuzizza Ah, sikitegeera gwe omanyi bwonjoyomya gwe omanyi wabadde ontolobya Ajja omanyi wabadde oyisa akakanja nze Hey! ajati Eh. kya allah mu kisiibo kino nze ensi yonna ekimanyi naawe kofuna yakusobola owulidde oyo nno baaba wange oyo babawo naawe gyonaakoma Ntya. bw'onaaweza 30 Nemeka. okyagenda ajati okyagejja obanga ejjange ejje omulabe wali omwavu yamalayo taata Eh, baji mulabye nemundabira dda nga kitaawe mumanyi omumanyi. Yo. Wamulaba? Kitammwe yiyi mulaba olaba feesi ye nomanya taata Tebe waabwe. bw'anaakuwulira Eh? oteesateesa kukola otya nze nno Ajati amagezi kati, eh, mpayo amagezi nkole ntya amagezi genkuwa Iye. Kyompaka genda ajati kyompaka genda toyagala genda genda kukola wa Ajati gwe gwomanyidde ku nnaku gwontegedde nze najjawo nti akati tebe kyoba okola kyusa ku mpisa Eh, kubanga obadde osusse ng'ofuuse ekirala. ate awo ajati naawe ate awo oba oŋŋenze ku bwongo Mba nkoze ntya? nkyusa ku mpisa maama oyimirira otya ku mwana ono fukamira mama fukamira miriddeeko vaayo mpitewo Baba mpola. Wansi. Tonzakanya. Agamba wange. Wambuziza. Wampadde kaki? Obadde ngo. Tombaafu. Ekiyanja kino. Nti nze mbadde ŋŋamba. Eh. Nti oba okyuse ku mpisa. Kyekintu ekyo. Akyuse ki? Ezaamu obwedda. Kenya atakunyera kutaaja. Wallahi nja kukolako. Tumba. Sagirayo ntuule. Agaziwa. Sagirayo. Olabye enjawo. Salamu aleikum. Jangu okwateko. Nzikakkane. Yakuwa budde. Addeko. Mpola! Komawo! Komawo! Maama nnyabo amenye. Akumenye. Ah, baba omemala gamenyeka. Kiki kino? Mukono. Gubadde ki? Tadda. Wanje. Agenda. Awo ojja musobola. Eh. Naye tomukanga nnyo ate. Tomukanga nnyo. Akola emirimu. Lwakuba ha abadde antwala nga guddeyo. Abaana bakozesa emirimu. Owulidde? Abafe Tawulira. oba ababe. Abafi. Fumita emboozi. Waliwo yatulyako emmere. Bw'aba yagambye butafumba tafumba. Maama bwe bukovu. Ah, baba naawe sikoze. Otyo. Ngeri butafumba tagifumba oyo gwolaba tebeesigwa. Kati Oho. ekibadde kisinga okundya nga kingugu nekigenda kundya kimmalewo oba ekibadde ekindya ne bwolabaga nti obukovu bubadde buntandise Maama. Haji Yaze. ati Akutwala maka. Haji. Akwongerayo. Oyo omwana yali atandise okuwala Ruhanga wanje. Atandise okwambala obuntu obusikiriza Haji. Okimanyi olunaku lumu lwakya nante ng'ayambadde engoye ng'ezange. Mmanyasi. Naŋŋamba mbu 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 Haji yazimugulidde. Saagala kuwaayiriza Haji, siina kye naalabye. Naye omuntu ono abadde ayina engeri gy'amanyi. Omanyi ayina akavubuka ne batabuka. Omanyi buli lwa mukaaga mbu atabuka. Ono. Mbu alina okuba ng'alina okuba n'omusajja. Buli lwa mukaaga? Buli lwa mukaaga atabuka. Atabuka ki? Mbu alina okubeera n'omusajja, omusajja bw'atali tasobola kubeera. Awo! Maama nnyabo atabuke nga wendi. Nja kumutuulira. Nja kumuvuga. Wangi? Naye munna abasajja bagi. Kundabika eyaffe leka n'akasubi. Saagala kwayiriza Haji baba. Saagala kwayiriza Haji. Naye ono akamanyiro k'amanya. Kati katabuke, ntabuke, mutuulire, mulage nti buli lwa mukaaga alina kuba nange. Tajja bw'onookaguse baba bw'onookatuulira. Ajja kufa kakazi kattu. Omanyi sikayinaako nnyo buzibu bambi. Okuleka kalina empisa ze kalaga n'owulira kakutamye. Naye nga nze ekizibu kyange bambi sengaawe. Mukyala mukwano gwange. Ani? Okitegeera. Senga waako. Senga mukwano gwange. Ebyawa omuwulirani nalula olugulu olumulinga akati amanyirani ajayingira maka omanyi nti asobola otukola ekyafaayo. Abaaba labayo. Anti kati ekyo ensonga kati awo. Era mmanyi ng'ogenda kukwatawo. Okitegedde saagala kukagoba. Mbuuza lwaki? Omanyi gye nakajja? Omanyi abaana be kalina? 10 n'aba. Babo. Babe. Tambuulira baana. Omanyi embeera embi gy'alimu ewaabwe gye balimu bambi ennaku ennuma. Kaakati embeera emu gye balimu emugamba kukumanyiira. Si kyekyo kyokka emugamba kufuula nti bambi ewaabwe. Ekisambu, ekisambu. Ewaabwe omutima gunnuma famire yaabwe gye namujja tebali bulungi. Kati njagala tufuneyo tumukwata bwe tumuwumbawumba tulabe. Mwana wa nnyabo. Okimanyi toyinza okuleeta amawano mu maka muno. Oyinza okuleeta amawano mu famire yaffe. Okimanyi omusajja Haji n'amala akwata akantu ako. Tasobola talina kyakeegombako. N'akateeka amaka muno kimanyi tusobola okufuna ebyenene ne tutandika okwogerwako omuntu yenna nga balabira ddala nti ogwa mwana wa nnyabo. Haji yagize kali akantu. Ntayi. Kayite nkabuulire bye kalina okukola. Kayite nkabuulire kajjukire gye kaava. Kayite nkasomesa bye kalina kukola. Kategere wabwako, kategere abaana bako, kategere obunaku bwako. Tombaavu. Kayite. Kayite. Tukakambuwalira. Bindekere. Nkaaga. Bikususa okutegeera. Bikususa okutegeera. Nange nkola. Nja kukola. Baba ndeka munna. Ate awo embeera eba ennamu ze bafezze ku nnyo. Tebeesigwa. Bonna tebeesigwa abagenyi mu nsi. Tebeesigwa. Abatya? Abagenyi tebeesigwa abagenyi mu nsi. Tebakola batya abaki? Sigwa bamakanika. Tebeesigwa abagenyi ababazi. Tebeesigwa abaki? Ababazi. Bamakanika. Uwa. Sembera. Waye sembera. Wani? Tewali. Ah, tebe. Tuula wano. Mbadde njagala wano. Tuula wano. Bakalo, zongera eri. Mama nze. Tebesigwa. Naye sagala tuute ennyumba baka. Atsembera eno naawe. Bwakutulako nguvaako. Wali. Kantule wano. Salaamu aleikum nnyabo. Baaba kasembere baaba. Wasiibye otya eyo nnyabo? Waalaikum salaam warahmatullah. Aha, Tebesigwa. Wangi. Okuva olwaleero. Iye. Ono ye mukama wo. Nnyabo!